Embera esibe ya bunkenke wakati mchibuga Kampala ne ku lugudo lw'Entebbe oluvannyuma lw'abawagizibwa omukulembeze w'ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu okutegeka okugenda ku kisaawe Entebbe okumunonako bw'abadde ava emitala wa Mayanja. Wabula bana polisi yabalabulidde olunaku lw'eggulo obuteetandala kugenda Ntebe kuba yabadde si yakubakkiriza. Bwe bukeeredde ng'abeebyokwerinda bayiriddwa kumpi ku buli luguudo era buli kidduka obw'edda kisooka kukeberebwa. Gye bigweredde nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ennyonyi olubadde okumusuula ku kisaawe n'asooka ne yeenyola n'abeebyokwerinda kuba babadde bamwetegekedde dda. Where are you taking him? They're coming to the plane. They are coming to the plane. This is happening at the international airport. The president and Honorable Kirumira Hassan Kyagulanyi Ssentamu have been whisked away by SFC members. No, you cannot push me out. Era bano bamuyingize mu kumotoka zaabwe kumwerekera wakati mu luseregende lwa motoka mpaka okumutuusa magere mu makage. Kaneno kusinzira ku bifaananyi ebikwatiddwa kamera eziri ku nnyumba ya Kyagulanyi abasirikale babadde bajebulunguludde dda. Wakati mu kavuvungano waliwo ne bannamawulire abakubiddwa emiggo n'abamu ne babaasa emitwe nga ne kamera bazaasizza. Bannabyabufuzi betwogeddeko nabo ebikolwa bino babivumiridde era buno babuyise butiitiizo obwolesebwa gavumenti. Tumala okutulaga nti gavumenti erina w'etuuse. Tubadde nga tujja tutambula ebyo nebibeera nga byakola bulungi poliisi. Ekituufu kiri nti atwerabizza nti Uganda eri independent. Nga muteekawo poliisi ne tuba nga ffenna bannabyabufuzi n'abatuuze tutambulira mu peesi emu. Bagamba nti engeri gavumenti gyeremereddwa okuweereza bannayuganda nga bw'eteekeddwa okukikola etya bannabyafuzi okwasanguza ebyo ebitatambudde bulungi nga y'ensonga lwaki bateekako eryanyi erisukkiridde. Naye eggwanga terikulemberwa mu buyinza, eggwanga likulemberwa mukwano. Kati omukwano bagenze bagumalawo mu bantu buli muntu tayagala munne. Njagala okubuuza bannayuganda. Nze bulijjo bwe ngende ebweru nga temujja kukuba abajaasi. Basabye bannayuganda nti ekiseera boogeze eddoboozi limu basobozesa okutuuka ku kibaluubirira. Okubiriza bannayuganda nti mwemusigale ku kituufu ku mulamwa gumu Uganda eyawamu, Uganda eyokolagana. Kyokka we bukeeredde olwaleero ng'abamu ku bawagizi b'ekibiina kya Nuupu omuline mmeeya wa Makindye Ssebagabo n'abamu ku bakansala bakwatiddwa era wetwogerera nga bakyali mu buduukulu bwa poliisi obw'enjawulo. Kitegerekese nti abawagizi ba Nuupu abasoba mu 10 be bakwatiddwa kyokka bannabyabufuzi basabye gavumenti ereke kwongera kuweza muwendo gwa bannabyabufuzi abali mu makomera kuba tebana misango giri yawo gye bavunaana. Byonna bye bakoze kubanga abantu mubakutte era abantu mubasibye. Naye twagala kubasaba nti please temwongera ku muwendo gw'abapolitical prisoners. Abantu bangi nnyo naye nga tebali ku ddembe lyabwe, exercising nga ddembe lyabwe ery'obuntu.